Kambuza kibuzo omuntu bwakuliaza amanya na akubuulira amazima nti nkuliaza amanyiza abeera mukyamu oba taba mukyamu. Lwaki lwansonga ntambi omukazi baamuwasiza muwasize. Ntambi omukazi yali watu wesonde. Ebiseera ebisinga omuntu bwavaayo n'akubuulira amazima wesunangako. Ntambi tugambe nti ono omukazi ye yamuwasa oba. Senga akeera kumakya najjamu wa amateeka ntambi owakkanira walwa nsonga omutwalo gwa taata zaali ssente za munno bannanga ebiseera ebisinga abantu be tuyita bannaffe be batutamiza enseno n'otunuulira ntambi munne yamuwola ssente naye ssente zirabika zigenda kuleeta obuzibu ekyawula emikwano kuwola na kwazika mukazi watu yawola ntambi okumuwonya obutaswala naye ate ntambi laba gyamutuusizaawo wembulize ekibuuzo ntambi ssente ze baamuwa yazikolanga mu ki sitaani ayinza okulokoka kubanga buli muntu abanja ntambi buli muntu abanja ntambi nkiddamu buli muntu abanja ntambi okuviira ddala ku emmotoka y'ebintu yagaana okutuuka kwegamba ebyantambi byo buli kimu kiri matankane kiringa mpale za basseveni ntambi bwatyo mukazi watu amugambye amazima nti ssente tobaako na gyoze suubira lwa nsonga sigenda kuzikuwa kubanga sizirina aho wembuuliza ddala ani aba yawasa omukazi mbuuza ani eyawasa omukazi kalola omukazi abeera akyali wa ntambi wabula mukazi watu nantongo tutandika okubanga tumusasira anti obufumbo bwe yagendamu bino byebiriyo byakubanga agenda kubeera mu bulamu bwa dduka dduka lwa nsonga omwami buli muntu amubanja atusinkane mu kafuru episode mbagala nnyo mubeere bulungi mweraba.